ku Ugandan Lifestyle YouTube channel kwetu sinzo kwanga tubawereza mikono janje musinzira na mjeba lenye kubanga jemukola tuli sponsored by Bevo Organic okuva ku Jesco Beauty Center abakutusako endabire nunji ekwaragana nutrition wenjo gerera no tuli ku Entebbe Airport tugeza kubanga tuwerekera mkono gwa formula njo mto fresh kid Senyonjo Patrick eranga afunya kisoko nyumya yako ni tata yatuzalira omvubuko oyo ngaye mukuru omukuru mutabazi Paul je bale ko tata kale sebona je bale ko oliota munange ndi bulungi nyo oliota obulambu gamba so bulambu yagala poze gwe wele chikona tuchikuba tata ine swagale mbede simanyi tolina mweriri lwa kusirika ino msajja mukwano wange walo zimbie ko okuzimba walo msajja mukwano gwange yanga matatu mulalo akusirika naye ne chigambo msajja choyo Erinya esali kuata twali msaluni yemu ngatukugea. Na ngamba tatu yogolawa. Msaja wa kigambo nyuko na vano kuinga toli muzimbi wazimba ko. Ayenza kubanga ya kulimba muko. Kakati tata. Amidst ebiona ne video tuida kavyone tukolokotanga bana maulide. Lwachi walwe okuvona oyogera. Kale ngabo mainto wa maulide kwa je no nagende eno. Ebigambo biba bingi teruinza kugwa. Nasalawo ne nsoko okusirika mu nsonga eyo nga sisobola kudda ate mba amawulire kwogera kuddamu kwoli byabadde ayogera ne nsooka nkyesigaliza mu ekyo MOU gye mwasayininga yali eraga nti olina otambulanga neki n'omwana mwagizemu ne mugikyusa kale mu ekyo tedi bwangamu era ekyatambulanga bwejo nga bwe yali naye olw'ensonga nti byali birinyenkandago Passporti teyaliwo mu buddo obwo promoter agamba muzeeyi bwajja sigenda bana bantu tiketi batu wabiri kati mwebyo byonna nenda banga bisusa obungi ne ngamba kanzireyo mu bakulu njogere nabo yadenga ekyali mu ndagaano sibwe kigendo tuukirizibwa ne nsalawo mbawe consent letter ebakkiriza okutambula Bakati chenye buza shiri chimunti. Ba promoters bano baba teke bivu lubino. Baba la budget episode bisinga. Ayinzo gamanti anja gala komu yimbi na manager. Kati mpuli lo gamanti kuntambu lezi ndako gendako vedako. Bwimu na limo kufuna promoter ba tiketi sato cheshi na bao. Monsonge yonja kubuza ye chibuzo chimu nga presenter. Omwana ubu wa veranga wa miaka mukaga. Msambu veranga bola weyenkana. Chiba chabu puna izi wanyo kubanga atambu denomu ntunga. Kale okutambula nga talina ako muntu wa famire ye yadde ng'obudde buno tukikkiriza negwe olaba kyandibadde kirungi si kirungi naye ate olw'okuba nga omuntu si wa famire naye ng'asobola omubeererawo mu nsonga eyo tulina amateeka ga Uganda bw'owulira ekigambo mayina omuntu atanatuuka myaka 18 tegituuka na 10 gwako kawulira otya mu nsonga y'okuba oyinza okalaba bubi nti nno bagambye muzeeyi atambulireko Oba kusinzira ku myaka gy'omwana nawe oba okasemba gwenga gwe muna mawulire olaba otya okusinzira ku myaka gy'omwana mba nkasemba naye ate ku lwa business at a point wole kye tugamba nti kanzikirize ekyonso kenkireke kulw'ensonga y'okufunamu kyoga tewesiga manager bulungi manager nyinza okuba nga mwesiga naye nga tosobola kuwakanya kintu kye bayita teeka lya Uganda singa owakanya ekintu ekyo n'ovunaanibwa Oba osobola ovunaanibwa singa oba omenya ekintu ekiri mu ndagaano ng'omuntu yagisayininga alaba n'amaaso ge bulungi sisobola kukola byange nga kye twamaliriza kirala njagala abantu batangaze abantu badde nga balowooza nti gwe weesiba ku mwana okutambula naye ekituufu kye ki mu nsonga eyo manager teyakakasa bulungi bantu ne wamu ne promoter e Dubai sawe na mpulira oba ndaba tiyamunyonyola bulungi mbu omwana ono atambulira mu mateeka agalambikibwa minso bugenda kusinziira ku byakola music n'okusoma byonna babiteeka mu MOU engeri bwagenda otambuza ebintu ebyo music n'okusoma nga ekyo kiraga nti muzeeyi taata alina okutambula n'omwana we buli we bali ne mu byokusoma manager yabeerewo okutumbula music we naye nga si kuga nti nno bwe baba balina we balaga wawa
agende n'omwana oyo nga mwecho sinze nti nali nesibye ku mwana otambula naye wabula kiri mu buwandiike nti muzeeyi alina okola ki tambula n'omwana oyo mu MOAUA yo mu ngeri yemweyo maama ono MOAUA mwogera kochi kina kiki kyemukuwasa ku mwana ngaye maama w'omwana maama w'omwana kale asigala nga maama w'omwana mukisa kigwaina kikyakola kukubeerawo kw'omwana kubanda musudde ebbali tali bbali lwa nsonga nti byonna byakolebwa nga atudde awo ndi awo maneja ali awo abakungu bali wano awenyinza okugamba mbutali mabega mu ekyo kubanga percentage kwali bulungi nnyo ayina eddembe okulaba omwana we wamwagalira tali mabega ekyo kisazeemu omwana akkirizibwa okubeerako ne maama mu nnaku za wiiki abeerako naye te mu nnaku za wiiki abeera asoma okay. So weekend obasaza suleko ne maama we mukikola weekend ekyo kisoboka bulungi nnyo okay. Kakati muzeeyi awo tutegeddewo bulungi nnyo sheddako gye ntegeddeko mwinza okwanguena Southern Sudan abasigadde nja kubanga kwendi ogenda kuba kuboli promota ne bwanaakera n'agamba sina tiketi ya kusatu kyekyo n'abaawo sina tiketi ya kusatu ekyo sikisuubira kubanga ebibaddewo babirabyeko bibadde bizibu nnyo ate nga abantu ngezezaako okutegeeza eggwanga eteeka kye ligamba nga bwe lyawandiikibwa tinyina okutambula nabo mu mateeka g'eggwanga ku myaka gy'omwana oyo nga bwe yenkana kakati gwe ng'omuzadde omwana agenda abantu bale fresh kid nga nakafanike bamulabiramu mbadde nsaba otubulire gwe nga mutuka ffe tumuloleza byaffe tumulaba ng'alina IQ ya waggulu nnyo ategeera muntegeera ekikulu ennyinnyinnyo eddala gwe ng'omuzadde tubuulire ekyenjawulo ekiri mu fresh kid kuba gw'omuzaala fresh kid mulenzi mugezi nnyo asobola okwasagaya music n'okusoma ate nga muyinza okubeera awo n'akubuuza ebibuuzo by'olaba nga bizibu nnyo naawe nga tosobola biddamu nsonga eyo nyinza okugamba wanjawulo ku myaka gye n'amagezi ge kale wanjawulo ku baana abalala ku myaka gye balina egyenkana ng'egyo nyina kye njagala otuwabulemu fresh kid bamujja manaja yamujja Luweero siba kiri manaja yamufuna atya kuba nawe watugamba obeera Luweero yamwegombera awo era n'atuma mukulu we n'amuntumako ne nzikiriza ne ŋŋenda mu baamateeka nebbaluwa ne mumukwasa nga tanaba kugenda manaja yali ng'ayimba yali muyimbi yayimbanga atya nyonyolamfamaika awo gumuwayo 10 nga nnya n'agenda mu kirabu awo ziwa mukulu we ne bamutwala mu kirabu n'akikubamu awo ng'ebityo kale yasooka kuyimbira Luweero naye ng'ali ng'ayimba kaliyoke mu nnyimba z'abalala kiba kitegeeza yayimbanga kiro kati mu biseera bino ate etteeka eryafulumye limugana okuyimba ekiro ennyo kati obudde buno kyenyinza okubuuza singa nazibira talenti eyo nesisala magezi gagamba mwana ono nga mmaze omuzuula kumukkiriza gendanga mu kintu ekyo obudde buno ekiriwo singa tewali ssanyu lyonna lya mwana oyo kubanga nandibadde mbirinnyeeko kati ekyokuyimba ekiro kyokyogerako ki kuba tekibakosezaamuko obudde buno bwebanga genda yasalawo bwetyo okusinziira emyaka gy'omwana tewali buzibu mu ekyo kubanga omwana alina okwebaka alina obwongo bulina okuwumulamu ku makyaka ere ku ssomero tateekwa kuyimba kiro nnyo kuba omwana muto emyaka gy'alina tegisobola kukola nnyo nga gy'abantu bakulu tugenda kuwunzikira ku nsonga ya musicaly taata n'akulabye okuba akayimba k'amazike kakodyo kyakaliwa ako si kakodyo eyo Kampala bwetambula naawe okimanyi imambi byo bya just kunyumirwamu nyumirwamu bwekikwatayo ŋŋenda mu maaso bwekitakwatayo just okuba mbukubi kuba mbukubi okay. Kakati esaawa zino asiibudde agenze ab'e Bulaaya obagamba ki ab'e Bulaaya bongere okuwagira omwana ab'e Dubai ate abo mbayitira ddala lunaku lw'enkya Abu Dhabi bajje bawagire omwana mbayita bawagire omwana mawanga gonna yuna tugenda basalako maaso awo mugw'omwenda kigambo kimu ky'owereza abazadde bonna abaliya balina abaana abato nga balina ekitone abazadde bonna abaana bo baba mpuliriza abaana bw'omulaba ng'alina kyasobola okukola tomukambuwalira nnyo sooka omuzuule kikyasobola okukola kisobola okuba nga
kibayamba mwembi omwana nawo muzadde.